gala kati ya Miyaayu jana jinde kanira jili yao jiba jagala kutega bya kubba jigena baba ba okay sio nayo najigena jisike bintu ya bantu munsao uchitegera eje Miyaayu jambalde t-shirt za red jigena jambala ngaji atenga sina miwagizi ja people power kubapa yeah. People power tabaiza kwambala kugenda kugenda nga basika abantu sio nakati eje Miyaayu jade je timbe je jitali ate je bakugobye be bana ba Miyaayu jijaje gatigati go bajivudde wo bana wo bavudde wa wo bavudde mu kabira chi ate nabaye ngaba mu bayimo ru kabira ta YouTube bulisa wa baberawo ebizibunga bino obuchupa kati nokugoba eva mu baba gwene big eye abantu bakame na yabula Kusaasira ne diversion. Mwe setting da bantu ba mwe muvumise kibina kya bendi mwe mwe kubobo. Kino kyogeranga batulaba. Muntu enanga inende woze yo katonda kusaasire. Kubanga nze nakola erinya lyange sikungo ba bantu. Nakola erinya la kuba nti nyalirizibwa nokuba wa message je mbanji nyina nga omuntu. Omuntu wabere onaga mambo kusaasira koze stunt bajeba mu please respect me. It is the final channel. Be in the know. Ngabuli joto berawo okuwa updates zenja ulo. Okuwa kuda final channel. Ebikola maulide. Ebili maulide. Embera yonanga weberawo. Nako urwajyo. Mwalabyo butambi obwenja ulo. Obwabade butambula nga Cathy Kusaasira ne Big Eye. Abantu abatwala ganya mu kuziika gyade bagenda okuziikirako omukulu meya we kyengera mafia Walukagga Cathy gye baleko kale mukwana gye baleko dia ndi musanyufu okudda mokulaba simanyire nasemba kulaba na ebanga dene nakomba kulaba nga tuli mukulanga concert yangi ya Tears of a Woman Tears of the Woman nali nkola kalanga akakaserina chikwa kuba bulungi si kibulu kya seba yokola najikola bulungi nnyo nachikuba bulungi nnyo era nchebaliza katonda kubanga munanga abantu banda go bwagazi Omanyi ndi musanyo. Olwenso ngokusiza ina ya katambijjo. Bado manyi nakusanga nga we nonyizira. Biki biki nesebo. Ne munda kwero beranga. Ebye bintu twabira badda. Bya ino kubawo. Naguno mulembe. Guja kumala gumale gugweo. Bija kumana we bigende. Ngabiribwo byali nti no besije yaliwoko. Sibagala nali yaliwoko. Buli muntu yaliwoko. So no one won't normally be going to express ne villa. Into one villa, why we don't work express talia. No express why you don't villa talia. So, abantu abo, manyiti with the time chijakuma chikwe. Because no kasi chese la busela chwabo we bode. Ali kufanya no chano yeboza. Obutambi twabo labye. Twabo sanze mu process singa butambulo manyi bakwata ku masimu. Chie chabaddewo. Chabaddewo nagenze kuziika. Zikati banagenze kuziika ne Nasaze ndoza biga ibibyo bimaze okwapeninga. Nachigudde mu bugwe sategede kumaya wali wabarukago bubu parking kati natukide mu bantu. Ne mpulanga bantu bagamba. Obono nga bwana bana bo nga yeje ayina abasirikale. Ndoza tubigenda kubanga bya big eye nga bya ngobwa mu bulira. Nene sikifaako nnyo ne ngamba. Then ne nyingira ne bwana yingide. Bwana de nyinga ne pulanga badayo genda ozikola nya bichi bichi. Ne mungamba bana ekiti kino nenga twabade ku platform za byabufuzi. Abantu bamwe tegera zabo oluso zisasira. Ekitegeza te watu nseko wadde na kumufuku mulaba. Asatu seyo. Ba kuba de mu parking ngo parking zomanyo moto kazo olumbe wezi parking lukalala. Lukalala buli mutu ngaina wa parking ze. Na yena tukide mu bantu ngabanji muba mu abatunde bintu ebyo kudya bichi bichi. Naye ekyo kyabaddewo mu mbeera ate tali ntuufu kuba kati ebyobufuzi byaggwa dda abantu looza birala nnyo kati naye abantu balina olunaku lwe baakuyitanga maama mabugo lwaki olowooza baakugobye nga bandi badde basuubira oyinza okuba oleeseyo n'obubaka okuva oba mu gavumenti oba ebbaasa ng'eyeyambeko mu kuziika bandi nnize ne balaba oba amabugo gabadde gazuba gayetegazze naye nga mukyonna kyabadde kibi nnyo kusinziira ku kyebeeyisizaamu ng'abantu ate oba mu bukulembeze abantu omukulembeze teyeeyisa bw'atyo
abantu kitufu baina platform baina ebintu bakusenzerako naye waliwo kati esaawa eno kitufu oyinza kubanga owaana kubanga ntumu owaana tuwaana abantu banyi tumala obatuusa abamu tuli madaala babamba madaala nomala okutuusa omuntu ye naabeere nati tutandika okulya kugwenjala nebeerawo ngaekuluma bulumi kati bamba enjala ziyinza kuba enjala ebadde baluma era kyembala enjagala okubuuza lwaki ffe abawagizi tuba banyiivu nnyo okusinga bali abafunira mu ddala ndi osobola okusanga nga mpuuka leader of opposition oba Bobi Wine oba ani oba bali mu parliament batulamu nabenale nga bote balwanyi lwaki ffe abali eno wansi abasembayo kuba omala owagira omuntu n'atuuka oddamu kumukubira ku bbaayi ng'obugombe bukuyitako ki ekireetedde abantu okubeera mu mbeera eyo y'okwekyawa okutuuka nga ate kati ffe abawagizi ate ffe twerwanyisa kati abawagizi bo bennyini beneewuunya kubanga nze ku bantu abo bewalabyawo tewali muntu Bobi Wine gwamanyi nnyo okusinga nze ababadde bandeekaanira so ba Bobi Wine amanyi nnyo okusinga abantu abo kubanga oba Walukagga nze Bobi Wine nankubidde ku ssimu nanga Cathy jangu nyimbire okushobweti nange nali mukubidde ku ssimu nga temunajja mu byabufuzi mwemanya kuva dda nga temunajja mu byabufuzi amanyi nnyo amumanyi nnyo era kyobola ba tatira ku atakinga bayimbi kubanga tuli banyumba emu so kati bowesanga oyinza okusanga omuntu ngaoyo yabadde aleekaana tamanyi oba njogane Bobi Wine tamanyi oba njogane Walukagga tamanyi nsonga lwaki nazaawo tugane wawunye omuntu oluusi entegeera ye kati nze kyenandigambye abantu bwe batyo oba basaana kubeera nga babeera muzzu ye lwaki babeera muzzu lwaki anti babeera mu bantu abantu babayisa mu ngeri bwete bayisa tebabeera mu bantu mu nsi muno mwetubeera oba mu bantu mwetubeera tusobola okuba nga tweyisanga abantu manyi olina ttiimu gy'otambula nayo olina ndowooza na advance ttiimu tolya presidential advisor tosobola kusooka kusindikayo muntu n'akulabira kigwe ekyakukasa okutuuka okugendayo nga omukolo gwonna gwabadde gwa red ate gwe nga abantu bakumanya oli wayeero olowooza si y'ensonga eyagobeseze ne mu nnyumba mwetubeera mu maka mwetubeera kyovola musangamu abaana nga bamu ba doctor abalala ba politician ate ne musanga mu nnyumba emu mwe mubeera nga mulimu ba politician naye nga mwena temuwagira party y'emu osangamu aba FDC nosangamu aba NRM era osanga n'amaka ebiseera ebisinga tegeera nnyo omupiira nga ttiimu emu taata waseno omwana wa Liverpool naye tekigamba nti taata bwakuba nti n'oggwoli wa mu nnyumba omwo omwana okuba owagira Liverpool yawagira Arsenal omwana oyo temute oba olina okuba nga father nga as a leader nga father taata wa waka weeyisanga taata omwana toyinza mulemesa kati awantu wonna badde ngenze nadde ndika nadde ndi mubange toyinza kugamba nti watongo ba mubange bali baganda bange nabadde waka nabadde waka nabadde mu bantu bange omuntu wewaka abamanyiyo obukubo obuyite mmanji era kyovula natuuse kyovula banatuuse kyovula bawalaba Walukagga nga ali ku mugongo gwange nga omukozi lwetwali e Masaka nga tuyimba ebye Masaka nga tuli kusho tuyimba kitegeeza waliwo kikola ki ekitugatta nga abantu kati mu music industry waliwo ekitugatta mu music industry tuli baluganda era wali nagenzewo nga waki nga muyimbi nga muyimbi tewagenze nga presidential advisor sagenze nga presidential advisor sagenze nga omukyala ayagala okwezima ku East African Parliament sagenze nga ki wabula nagenzewo nga omuyimbi era bwe bayita abayimbi ngenda bwe bayita ba advisor ngenda ate bayisa omuntu bakuyita nga toli advisor nojja nga bakuyise bayita munakatemba aye nojja mu bayimbi oba okoze kikyamu wali nabadde ngenze wa taata waffe atuzaira muganda waffe omuki omuyimbi ate gwe mukoze naye ebbanga taata Walukagga gwe nabadde naye bwe mba musanze muyitaani muyita taata bwaba sanze omuzadde wange amuyitaani Bobi Wine yagenda okujja ku mukolo gwange yajjanga muganda wange okitegeera ate yali by that time yali afuuse member of parliament ate nga alina ekibiina kikyalimu nga ye so nandisabye nti abantu ebintu ebimu babitwale nga bitono ate byobufuzi twabivaamu olina obuntu bwotera okuyimba siddogo nina mukisa mukisa olowooza obwo si bwe buluma abantu nenja kugamba abantu abamu bagamba nti Cathy oyo omulaba twali tumwagala ne gye twakoma omumwagala gye tukomye okumukyawa lwaki atukudaalira nnyo nanti era waliwo n'abagamba nti bana njagala nnyo Cathy nyimba ze naye kino bibaamu naye abantu kyemanyi ekisinga okubanyiza abasinga abamu byabufuzi naye byabufuzi buli muntu alina okuwagira kyabayagala kubanga newaffe nze taata wange yali wa DP neteze nga nze ndi wa NRM wafuuka ddi owa NRM kuva dda mu buto bwange
Na hali kwa kuwagira President Museveni. Mm. Nga nchaso mamitala Maria. Da. Mm. Ya jano kusumuli ya finampa yu kubasa, vichivichi nga tuyi mbye. Ya gamba akali wakendo. Ya kala vila ongo no Cathy. Kakati, the President Museveni stani semu wagira nga John. Wana gaba nange. Mm. Kusasira ya chame kubo. Unze nede kubo. Yudabu manjide. Dana kusasira wache. Wa NRM. So. Mm. Nani sabi nchaba abantu. Tabachi gazi ya nyo. Ekikubuuzisa ekyo. Mama Fina fena tumumanyi. Mukyala we NRM. Siso bila ndi basobola goba Mama Fina. Anti kakati Mama Fina yali mukiti kiche si muyimbi. Mama Fina mugabo mulaba mukyala jali Mama Fina. Musobuzi musawo na yali na kiti kiche chimkola chi? Ekimwagala ngai. Ate mu abayimbi wa mama ebintu byo kuyimba bino bakugoba nyone ku stage. Nebi batisi bya ufuzi. Nebi batisi bya ufuzi. Wagizi bo babera mu nekara kiti. Oyi zana kutandika kuyimba ku stage mnaba. Oyi be nyimba mukaga. Go rudeko nyovako. Oshegera so kati. You can't compare Mama Fina to Catherine Kusaasira. Tuli banja ulonyo. Kati Kusaasira. Buli saawa wabeerawo ebizibu nga bino obucupa kati n'okugoba eva mu baba gwene big eye abantu bagambye naye babula Kusaasira ne diversion mwesettingidde abantu bamwe muvumise ekibiina kyabendi mwe mwekuba obucupa kino nkyogera nga batulaba muntu yenna ng'alina endowooza eyo Katonda Kusaasira kubanga nze nakola erinnya lyange si kungoba mu bantu nakola erinnya la kuba nti nnyanirizibwa n'okubawa message gye mba nnyina ng'omuntu. Omuntu wabeera onagamba Kusaasira akoze stunt bajje bamu please respect me as I respect you. Sasa agamba nti erinnya lyange nijye nkuyimbire nga njagala erinnya. Omuyimbi yayinza okitegeera. Njagala okubeera w'amaanyi. Nga wendagamba nsasula bandaba. Ate ngamba ti kati bana njagala edduuka lyange mujje muligule Kusaasira omubi bw'ati. Ntakawo stunt mbukubanga njagala abantu bategeere mbu kigendererwa ki? Kigendererwa nti bwe bakugoba ku stage eno nga side eri bagamba baby Kusaasira tizobadde ogenda ofuna ku stage tozifunye katozikuwe. Ebyagwawo njagala endowooza eyo egwa veve mu bantu. Njagala eve mu bantu kubanga nze nga Cathy sikola bu standard sibadde omukola stunt mu bantu nedda. So kyabadde obubuzi ng'abantu kuba nakigo. In fact baza n'okubuuza abantu ababaddeyo bayinza okubuuza omuntu. Kiruma! Saa kulimba Kiruma. Neba watu bacha wagatu kubayimbi. Tunecho tusobolo chile kwa kubanga tushabayimbi. Nemu nato bo umu. Denga mtu baga mbaba nekati. Fatu chaga mnyizi kuwa kata. Wagari nyimba zemba gati. Neno kubela wonga tuwe nyimba. Tusobola. Nimu kulaji. Choga mbaba kati guwe. Uli ya mkuyimba. Nzeo kuyimba kwa nimba kati. Thank you. Osobolo kubela webanga loba dewe yona. Nze maze miyake emeka. Ebiri. Ebiri nga seri nyakuste. Choga mbaba dembira wonti. Oji presidential advice. Ni mbade mbeira o. Na batu mbade mbeira o. So, eje tichiri kwa gama mbuka kulebo stunt. Mukama Katonda Kusaasira ini doze. Na uli deko ndi ogenda ku East African Parliament. Bidu ufu. Of course, ngenda ku East African Parliament. Ngo muntu. Otia. Era nyino kubeda nga, ngenda yo. Nandi tu nyonyole muna. Enso kila dala. Okubeda nga president. Okubeda ogenda mu East African Parliament. Oyina okubeera ne qualifications. Ezikwetagisa ogenda mu palamenti ya wano. Ze qualifications oyo wetaaga okugenda mwa? Mu East African Parliament. East African Parliament. Oyina okuba ne A-level certificate oba its equivalent. One of the two. Bubango byo kirina. Tekikwetagisa kuba na degree. Kati wembanga ekyo birina. Tekinetagisa kuba nti ombuuza lwaki. Bana right now kanyaga kubuulya. You're talking to Catherine Kusaasira. I'm a politician. Kati era nanti tuyinze muko. Kati tuvudde mu musician. Tuvudde yeri ku byobucupa nati. Katugenzeeko mu politics tulabe. Kati njaga kubanga mba byetaagisa ogenda mu East African Parliament. Ogenda mu East African Parliament. Ebyetaagisa byebyo ekirala. Nayagadde nkyuse muko nga Catherine. Kuba nti kati mumanyiridde eri mu kuyimba. Kati kangendeko ate mu byobufuzi. Kuba byobufuzi kati kyekiriwo. Nyempapula weziri. Ata msiri. Weziri. Kaze tunula mkamero gamba abantu. Kubaka dize nina galo kubuza. Kaze Kusaasira. Agenda nga independenti. Nga NRM. Chichi. Nyempapula zo.
tango do ya manyo kugamba abantu okuleta empapula empapula weziri ze nchenyeze kubagamba nzine na tango bonabangezo ko wandisa abantu bajja kakasa anti dala Cathy aine empapula abato zina kubaka tindi mukola degree international relations oli na ku degree nyawo yes sir kati wamako do to this at distance all over mbyo kuyimba so zolo bibalekera anzi boku tikira de oli muyati first year tulonda di okulonda di ebya East Africa pa muguno omwezi mugo mu December naka mu primaries tugenda zikola mugwa kutano December awo tebaku vetting ne bagamba kale kase oyinza okubanga okola degree naye ate wali walese masters ojiro linda ko manye bya mwebizibu bagamba seke ate tunule mwekole bwe seke tenza kundekerera chemanye kubanga nkole department yange Tiles linga sikoye njikole depate so mba njikole de katibe che chimuchola ba katiba nkubyo buchupa bwachi bawoze zantu mugende enale mu mugende muzikola nya mugende kola nya rapate chegeza pate maso bajisulya mu mubiri we guto nga ndi target na yeso bolo kunsulya mu mubiri nembera target mu East African Parliament Kato sabe je bewe chityo ko bakupate ya mwe na ebintu sibyangu kuseke nalabya abaje ye popular ate kati bonande baziza bijja kunyanguira echanga chigenda kuba changu nyo kubanga his excellency is behind me nizo kulaba cafe politician kwa cafe omuyimbi mulabide banga wade wade babuna banga ku da final channel tumukoledde mirimu tukozo bulango tukozo politician agenda kuba nyumira nyo kubanga buli chimu chija kutuka ngabo chino kubera Obaka bamwenja kubanga mbutusa ekisalwa buli chimu Cathy politician ayinza okunyumira ayinza okunyuma okusinga omuyimbi kyogamba anja kubafuna ne kasente ngaba tumbadiza kati okuba wava okuba wayingira mainstream politics noteekawo omugongo gwengo omuntu abali eyo bayinza okugamba kikyo missing oina kyo missing enyo kyogamba banaye kino kyo nkifiiriddwa okuba enava eno kuba mu kuyimba abantu be bakwokyayo mu politics go ino okutwokyayo ekyo kitegeera mu politics kasoba ne mpapula zo nobiranga osobola zikwe imirira chobala twada yo kusoma osobola kufuna mulimo mulungi nobanga osobola kufuna ku kikumi kyo nodiza ku bantu mu kuyimba je fine je tuli na ina mu kuyimba teri sente nga bwe ngamba mu politics bwe je zili kwa member of parliament wabasa kufuna milioni 2.5 kwa 2 kwezi genda wagulu ne kwata milioni nga 15 nesolo ziza mu constituency yangu kishageza mbanye na chenkole da abantu constituency yenge na kuba Uganda namba nanga kuma kati njogede ku member of parliament owa Uganda ochitegera kati kusaze mbanye sa Uganda mbanti nga ngenze mu East African Parliament akasala kabake yongera nga kanene nga chikamanyi mbange na kudiza ku bantu bafa abachala bali awo beta go kufuna birungi mu baloro je bazalira nze nga kate nzo kwata kunusu yange nenji zayo era nche baliza katonda kubanze sizo kutunda ne East African Parliament abantu abasenga baleta bachimanye banga ngera bebuza kusasa biye simbiye ko biye bichi kati bali bayagala nyo kumanya chiche chiliyo chechawa bichi So, kati nze mbasaba abantu bange mwenna banzikiriza mukati kusaasira. Kyensinga okubeetagako saala. Kubanga tebannonda. Okasaba wa? Nkasaba mu Parliament. Bo tebannonda. Nini taga bwetazi ki? Saala zaabwe. Kasa President Museveni amala okwenda osinga. Kasa amala okwenda osinga nti nkutadde. Kiba kiwedde. Ate yali mu control. Kati musaba nga ndi mu kamera muno. His Excellency. You're the one to endorse me. There. So please, I need your support, and I know you're behind me. Mpulira abantu abera asemberedde nnyo olaba nga wetutudde wano bw'osembere akati kangambe gwe Museveni enkokola ezikuva eno mu saidi kati ate gw'oli okusaba enkokola tezakuyitireko kaso n'ozisobola enkokola zima neziyitingana ziyinza okumala nezisowagana oyinza okuteekamu enkokola nga nyingi naye mazina zikola sabalwanyi n'ateekawo olukokola lunzenjayo naye manyi you can disappoint me kubanga Oyewo mubi. Pate yange njikole detailedly. Ate campaign za president nziyimbye mubadde mundaba. Kati saawa eno nze muntu gogoba kuteeka boteeka okusaasira n'omuntu omulala ne oba wadde nga minister nga ngati bamumanyi. Nze goba soko kube jinja. Frex kati nga yesterday walabenda badawo mukufiirwa. Naba NRM abamu babaddewo.
ngabazo okuziika nenga tebabamanyi nenga nze kusasira gamba ati nnina okwambala bendera ya NRM nenjye timba bulungi nnyo nzegoba sansi okugamba mugdeyo kyekiraga tipatiyanga gikoledde ki ngikumi okyasobola okuyimba nyimbira ddala ate nnyo olaba abantu bakugoba kukuziika nze nakyewuunyiza etali mbaga nti ogenda bbali akommere emikolo njiyimba nabadde ne show butaleja nabadde ne show yidudi nabadde ne show weekend bose mushowe bakulanga abakuwagira be bajja saba takuwagira era senga babadde tebanjagala chagama tijiri ya miyayu yajade gitambyinde kanira senga babadde wa mantunga tayagala kwae kiba cha show basi be pande ndikafe kusasira tegeza boli azze ayagala kusasira newunyiza era bayingidde nga bangi nga Cathy kusasira banasobodde okukuŋŋaanya abantu lunaana kitegeeza abantu banjagala okitegedde nensobola okukulaga ebipande oba shozi nabaddeko kitegeeza abantu bakola ki banjagala kati emiyaayu gyande gindekaanira giri awo giba gyagala kutega byakubba gigendabawokesi yonayo nagigende gisika ebintu byabantu mu nsawo okitegedde egyo emiyaayu gyambadde t-shirt za red ngenda jambala ngaji atenga sina miwagizi ja people power kuba pe people power tabaiza kwambala kugenda kugenda nga basika abantu so ne kati ejemiyayo jadeje je timbe je jitali bayingiride mukulira kubanga kati kino sikiraba bwe kigatta ku people power oba NU tekina je kigatta ko wabulo kujja ko kwaula kuba no muntu yandi badda wagira gamba mfunye mu okutya bwe batubagenda okweyisa ni bani aba tunatuwadde kankunyonyole akali bakendo okalabira muki kumukono namuno gato nomwana ajja okuba omusika nti omwana nobwanasika ajja kusobola okukuma akuma banne Walukagga naye bwe kibulamu mu baana abo oyina waba ayagala nnyo okubeera omusika nga first born ngaoda batakiriimu era ogamba nedda kati ne mu bantu abo bugamba nti mu butuufu twaga tufuna omusika wakuva mu DP oba FDC oba nupu oyogedde mu bubi kuba bali babadde bawagizi ate babadde bawagiza omuwagisa kuba muntu jinja ŋamba bwogamba nti DP biki kuba mbadde nakakubuuza Walukagga wa nupu Bobi Wine yabaddeyo wafunyeeko kasimu akagamba nti nno munaye sister kye kyabaddewo sinakafuna namayinja akafuna kuba Walukagga nja mulaba ajja kundaba ate engeri yali mukufiirwa tonyinza kimuteekamu kati saawa eno kubanga ffe ngaffe abaali bamazezaawo okutumanya embeera gy'ayitamu bwafiiriddwa taata ayinza oba nga tasobola kukola ki naye nga kyenandisabye omukulembeze nga Bobi Wine nga bwali nti yeize leader ŋŋamba mukulu Kyagulanyi sigamba muganda wange Bobi Wine omuyimbi ogamba honorable Kyagulanyi Robert Sentamu NUP president thank you gwe nsaba abantu be abagambeko kubanga bayisanga abantu balimu kubeera waliwo ebintu byetuyinza okubeeramu nga byakweyisa bulungi si byakweyisanga abataatuuzibwa muleeta abantu okubatya bantu babaleeta abantu okutya ekibiina oba okutya abantu temwabadde masaka balabika bannamasaka be bakoze kiraga nti bannamasaka bannabuddo nedda abo abaana be balina empisa babatuuza ate gye bakugobye be miyaayu gijja gye gatigatigatiga oba givuddewo wabala bavuddewa oba bavudde mu kabira ki ate nabayo nga balimu olukabira otali lutuufu Kusaasira nga tumaliriza akulaba bw'oba kati bw'omuwa tukute baganda bange mikwano gyange banyinaze bamama bange mwena omuntu aliyo nga yaga Cathy Kusaasira neyanza nyo neyanzege nakyenyiza okugamba baganda bange mwena abali eyo nga muli mubitu byabufu ebyobufuzi twabivaako dda kati tuli kukitwala mu maaso enjala etuluma okitegedde tulina kukola kulaba nti bana tulidde tutya omusango gwandibadde ogw'omuntu omulamulake guteeka ku muntu ng'olina okunoonya ekyokulya ojja kwagala okunoonya okuteeka omusango ku muntu ng'oli gwogamba yayitawo dda wafuuka amadaala ye ali mu kulya ggwe enjala ekuluma olekanya Kusaasira kati n'owewuunya banaye mbasaba tukakka n'ebyobufuzi byaggwa dda kati tuli mubitwala mu maaso saa mukama katonda basobozese ebigambo ebyo byakugamba nga ggwe ali eyo ng'alaba ng'okola effujjo weeyite bikuyingire mu bwongo ole kubeera ndiwulira kati nga ggwe presidential advisor ebbeeyi y'ebintu ng'eri waggulu kituufu kyebogera kuba kati gavumenti yammwe nja kugamba gavumenti yammwe amafuta sabuni ebintu byaoza si bwebuva ku busungu obwo nange nkiraba era ekinyigiriza omuntu waomuntu omukufu tayomba nnyo Kusaasira abamukufu abayagala nakwebaka naye abantu bayala
anti kakati kitufu nja kyobogera nange kinyigiriza omulange kinange kyekimunyigiriza nange kibakikola ki kubanga sigenda ku petrol station nengula mafuta nengagula yega gule 5 10 5 2 nti nzengagula 14 tuna kinyigiriza omundi gumu wabula kitino kola kwekwatira wamu kubanti nno tuyingiza utebirowoze binzo kubanga government ene esa ku miwendo gy'ebintu choka wabula siku lwana ntalo tali muntu ala wangu dentalo kulwana lutalo naluwangula ngalwana na manyi oba na nkonyogo bwongo kati ya onongezesa kuba MP wa East Africa kwa babileta mu parliament babitese ko ne wagamba ati tujja bitese ake kati Kusaasira yabitese zako government eno kitunula aina kitunula mu ebintu meondo jejiri wa gulu kwa ina na udde obadde bankuba obadde obadde bagamba mugamba muzee yako endeze sabuni kitufu dabozi amolija tuka mu bulamba lamba era nsubira ye mwami mukulembeze nnyo naye nkyajira kyatuwala kata bat kubanga ekyo bakoze Museveni bamwongedde emyaka emirala 5 olabye lwaki batakugoba Cathy nedda Museveni bamwongedde emyaka 5 kubanga gw'olaba ki ekibakigenda okuddawo ng'obantu bwe batyo bakwasiza obuyinza abawagizi ate bwebagala okukwasa obuyinza waba wabakulembera ebibiina nanti bo bali balungi batuula mu paalamenti batuusa abawagizi be baalwanyi kasa nabo gye bali mu paalamenti abawagizi abawagizi balina ababaka baabwe basindika mu paalamenti tusobola obbakwasa obuyinza Baleme kudya misango gy'abantu balaba kitege kuffe. Mwina babaka mubasi ne kampalamenti, mubaga emiyondo gy'ebintu gyekanamye, kino kigenze waggulu. Sote mukigamba Kusaasira advisor, nza advise the president nga waliwo atekiganye. President oma advising ku nsonga ki? Kuba advisor abanjawulo. Nyingi nnyo kumanga mu report ezikwata ku Kampala. Kampala yonna. Yes, sir. Kale tusayo baka. I'm the presidential advisor of Kampala issues. So. Mutusayo mugambe. Emiwendo gy'ebintu giri waggulu. Simanyi obaka te ba constituency. Naye nga ogenda Mr. Africa. Uganda yonna. Chinkwatako. Then tukasabire oyingire East Africa. Amen. Tumanye ndino kati. Aha. Kitiba kya Mukama. Nemanyi esale ogambe katukusabire. Mukama konda wulire esala z'abantu. Era giwulide esale twa Mr. Africa. Kuba East Africa buli kibiina kiteekayo. Yesebo. Katugo gendo chikile nare mku East Africa. Enare mutala bantu mukaga. Mukaga? Yesebo. Bantu mukaga Kusaasira na bulamu. Kale ne tosobola bulamu. Ne wankubadde china yera sidogo. Awundu wao nagabye bunyiza abantu. Baji yakugobera. Ndabana nsonyi wanjogera chindi ku mutima. Dada la sibotu wanga jali dogo. Bantu nga baloga. Neo yuzo okuloga jino chigano kutoka. Neka tunda kutema putemi kubo. Nti sidogo guba mukisa kanunda yateme kubo. Anyway, this is the final channel. Nyongelo kujokizan program ene kutusibwako Home Connect Properties Uganda Limited. Baka full by race business Mugwanga, Uganda. Jolink restaurant and bachireka. Etuteka maka sente. Nebiva organic. Ejianja bisa botonde. Kuda final channel. Tupade no mchala Cathy Kusaasira, presidential advisor. Anyonjote kumbere ya baddewo. Ndoza katigwalie yo. Kuda final channel. Osobolo kumanya chiecha baddewo. No wendoza yo. It is the final channel. Be in the know. Neto mpade ya kapera. Pa ya kapera. Obaka tuta kala kovere mofi. Anaye pa ya kapera. Sinza kuchaza muntu nga Kusaasira. Akubye obupera ku nsiku na ayimbidde emyaka. Nava ku da final channel nga tampadde yo kapera. Obaka yimba kiko gendo ku. Nabasirira nako ndi mukaza yeno nyeze nusu. Ntetenkanya mpala pala nyanja galanga ziyensawo. Naye wali abanwanyisa. Banko njera gagambo gambo mbulo wena jomere. Hey, bino biringa vya kapira. Bolo zolira ne nkuba golo. Okiriza nganti nkusinze. Tonkuba makulindeka. Ebi gambo tebi ntisanze. Ngenda maso sekoya. Temu malira bude. Mundeke nonya matagabana. Samwa tankanga. Owe nugu tantisa. Nze nsonga mbele, nino kufuna mata gavana. Echo chewa yete experience. Teweta agawa de auto-tune. Wewa le nyoka Kusaasira. Kalumkwana. We out.